Niza NBS amasengeje agona ku olwaleero tugatandisa bwetuti. Emyaka kati gisoba 40 nga Uganda emeggana n'ekirwadde kya Siriimu ekireetebwa akawuka aka mukenenya era werutuukidde olwaleero nga kumpi buli kitundu kya ggwanga kirozezza ku bukambwe bw'ekirwadde kino. Kati okumala emyaka 7 Obwakabaka bwa Buganda bukyakutte omumuli gw’okulwanyisa ekirwadde kino nga buyita mu misinde gy'amazaalibwa aga Ssaabasajja Ronald Mwena Mutebi II. Enkya ya leero Kabaka mu bubaka bwatisse Nnaalinnya Lubuga Dr. Agnes Nabaloga akubirizza abantu okwenyigira mu ttalo luno omwaka 2023 gugenda okutuuka nga Siriimu lufumo mu Africa. Okumala kati emyaka 7 Kabaka Ronald Mwena Mutebi II yakutte omumuli ogw'okulwanyisa ekirwadde kya Siriimu era emisinde egikulembera amazaalibwa ge gye gijja ekinyusi eky'enteekateeka eno buli mwaka. Uganda esuubirwamu abalwadde ba Siriimu akakadde kalamba 400 wadde ng'eriyo n'abalala abatamanyi nti balina obulwadde buno. Mubaka bwatisse Nnaalinnya Lubuga Dr. Agnes Nabaloga Kabaka Ronald Mwena Mutebi II akubiriza abantu ba Buganda n'ensi yonna okwenyigira mu ttalo lw'okulwanyisa mukenenya omwaka 2023 gugenda okutuuka ng'afuuse lufumo. Ssaabasajja addamu okubakubikiriza nti mwekuume era mwewale. Kabaka agamba nti amakuba galeeta mukenenya gamanyiddwa era n'engeri y'okumwewala tekyaliko bibuuzo so nga n'ababulina abakubiriza okujjumbira eddagala. Bwe wabaawo abafunye obuzimu ate mwejjanjabe era mbayambe okubalabirira. Katikkiro Charles Peter Mayiga yeebazizza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebiwagidde emisinde gy'omwaka guno era n'abakuutira okusigala ku mulamwa gwagyo. Nga bwe mulabye mu kuteekateeka emisinde gino abantu aba buli langi bazze Mmengo baguze obujoozi era na wano weebali. Awo nno bwe mutyo tutambulire mu bufu bwa Ssaabasajja Kabaka obuwanguzi tujja butuukako. Okusinza ku hope mulungi okuva mu kitongole ekirwanyisa Siriimu mu ggwanga ki Uganda AIDS Commission ebibalo biraga nti abantu 10 be bazuulibwamu akawuka akaleeta Siriimu buli wiiki era ng'omuwendo guno okusinga gulimbaana bawala abato. Abasinga okubeera n'akawuka baana bato ate bali kiri mu bawala. Kwegamba tulina okubeera nga tufuba okulaba nti tubakuuma kubanga abaana abawala tebalina negotiating skills abamu tebasobola na kukozesa bupiira tebasobola kwekuuma bulungi. Kabaka bulijjo akubiriza abaami okuba basaale mu lutalo lw'okumeggana ne Siriimu era mulungi agamba nti abantu abasinga okufuna Siriimu kiva kwesulira gwa Nnaggamba. Abakyala be basinga okubeera n'akawuka naye ate abafa abasinga okufa babeera basajja. Kati ng'omwaka guno guwedde twafiirwa emitwalo 17 mwaka gwa 2022 twafuna emitwalo 17 nga bafa akawuka ka mukenenya naye ate nga basinga okufa basajja. Abasajja oluusi tebeekebeza oluusi batya oluusi ndowooza balowooza nti bakabi bamanyi nnyo naye ate Siriimu eyo tebimanyi. Okujjako okubunyisa enjiri ku ngeri ekirwadde kino gye kiyinza okwewalwamu emisinde gino era gikozesebwa okusonda ensimbi ezikozesebwa mu kaweefube w'okukirwanyisa era omwaka guno emisinde gisuubirwa okuvaamu obuwumbi obusukka mu 200. Kayunga Paul, Henry Mugenyi, NBS Amasengeje.